Dr. Besigye nga bwe yeetaaga wabeerewo ennongosereza mu kulonda kwa bonna kwa 2016 kisobozese okuba n'okulonda okw'amazima n'obwenkanya. Wabula kimanyiddwa nti akakiiko ka palamenti ak'ebyamateeka kaategeeza nga bwe watali budde bwa kutunula birowoozo ebyaleetebwa abantu ku nsonga eno era nga kino kisobola okukolebwa palamenti enaddako. Kino kiviiriddeko Dr. Besigye okukangula ku ddoboozi n'ategeeza nti bonna abasse emikono ku kiwandiiko ekyagala ennongosereza zino kisigala kibakakatako okussa palamenti ku nninga. I have been hearing voices suggesting that it is only me who has been saying that I will only contest after reforms. Everybody who signed on to this, that's what they signed on. Elections after reforms. Besigye ng'ayogera eri bannamawulire Mbale nkya ya leero agamba nti palamenti erina okukimanya nti okulonda kusobola okuwerebwa wamu ne palamenti yennyini singa abalonzi babeera nga basazeewo. Report of parliament has said this, all that is nonsense. The report of parliament can say that, even that parliament may not be there tomorrow. You know, if people say, now you parliament, you are a traitor, get away, it will go. Kyokera alabudde ababadde bagamba nti si wakwetaba mu kulonda nti bino byonna byapa wabula n'ategeeza nti alina pulaani B. If we generate sufficient political will for whatever change we want, that change will happen. Regardless of what the law says now or what time frames are there in the law. Mu kiseera kino Besigye amakanda akyagasimbye mu bitundu by'Embale gyali mu kuperereza abalonzi okumulonda avuganye ku ky'okukwatira FDC bendera y'ekibiina mu kulonda kwa bonna.